Polisi tebimanyi. Eddogo mulipima mutya? Eddogo tebiriiyo. Bwe mugenda okuloga abantu b'abandi mbu tebaliro. Eh, era eddogo Mukama Katonda, kooti ya Katonda togyesiga. Kooti ya eddogo likwatibwa wali ku nkomerero wala aswin. Kaba kadde ow'eddogo, wakaba kadde ow'eddogo, kaba Katonda ogwo yagulamula, si binadamu. Binadamu otandika oti? Olina kwogamba nti dan. Eh? Dan? Kama tudani tuda. Tudani. Era Jumba n'ologesi bifu. Katonda yaba agenda okukwata mu Jumba. Bwe kiba nti gundi talina musango esibifu. Jumba asaaga nnyo, namulaba ng'ali mu muzannyo nga tabiriiko. Naye kale ekyasinga okumuluma. Naye ba. Nti ono. Naye gundi yagamba tayogeranga. Anti nange yabiŋŋambye, naye alina we yayakira SB5 ayogera ku baana b'omusajja. Jumba tasobola Jjukira kuva mu Kasooba mu live mupango, n'ayogera twabadde n'anira Fulfiga. Ne mugamba wavumya Alien Skin ebigambo ebinene wabijjewo ebyolusu. Olaba bannange simanyi na gye byavudde. Simanyi. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo, nate era njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube nti wasiibye otya, ogamba otya, kansubire oli bulungi. Nate era nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansi awo osubscribinge, olikinge, ate era osharinge, still osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga woba okoze ki, nga woba ogirabye. Nate era nyongera okuba nga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okuba nga olanga naffe aba Glosh TV, osobola okuba nga otunoonyaako kanamba kaffe ak'essimu 0750 3120 83 oba 0750 31 283. Ojja kubanga osobola okuba nga otufuna, tujja kuba nga tukulangira bizinesi yo, osobola okuba nga naawe ogikuba abantu mu maaso. Eddogo lya Jjajja Jumba Lubowa ligaweesa lyatandise dda okukola, kati lukola mu process. Litandise mpola mpola, liyitaayitamu, lisuula Okusinziira ku bigambo ebitambula, Jjajja Lubowa Jumba ono twamu interview nga lw'ennaku lwa Saturday, n'atutegeeza nga bw'agenda okukola SB4 ekintu, era nga okyalo lw'amaanyi. Ajjukira nti SB4 ali side eri eya Mama Fiina, ne Jjajja Jumba ali ku side ye, ali wamu ne mukyala we gwe bayita Kulannama. Yandaga ku bifaananyi nga Kulannama ali mu ddwaliro, ng'ali mu katebe. Ali mu ggwanga lya Germany. Ali mu ggwanga lya Germany. Naye okusinziira ku SB4 agamba obulimba obuli wano tabulabanga. Era nti omukulu ekyamuddusa okusinziira ku SB4 nti yabba abantu. Ye Jjajja Lubowa Jumba byasaanyaawo naga tetugenda kukkiriza SB4 kutumanyiira. Wakati mu kuba nti amawulire gatambula, abantu batandise dda okulabika nti balaba ku ki Jjajja Lubowa Jumba ky'asobola okukola. Abambaga wa! Abamu bakyawakanya, naye SB4 ye kennyini yayinza otusigira ekifaananyi ku biki byali mu kuyita. Naye simanyi lwaki mu kaseera kano abakola mu by'obuwangwa n'ennono be bawaga ennyo Jjajja Jumba. Bw'otunuulira abasamize ab'enjawulo, abasawuzi ab'enjawulo, bavuddeyo ne bagamba nti kati Jumba ng'ate sipiidi ataddemu nnene. Ayanguye. Mu nnaku 3 zokka twali tumanyi nti anaareactinga ku musanvu gwennyini. Wabula nti kati atandise okusuulayo buwaasiisi. SB4 alina ebimutambula. Okuva we nagamba Jjajja Lubowa Jumba nti anaazina takumba, ndowooza kati okaamuluma. Kaamuluma nnyo. Interview gye twakola. Era bino byonna olutandise okutambula, nze nfuniddewo essimu. Ne ndabika nti ate amaloboozi nga kanyuga ne tukonectinga ne Jjajja Lubowa Jumba. Amukubiddeko. Agambye ati. Mubuuza ku bino ebitambula, nti omukulu mu nnaku 3 zokka otandise okulabika nti omukwatamu, otandise okulabika nti omucokola. Kati gwe wategedde ddi nti amukuttemu? Ddala kituufu. Ati gabadde gatambula. Ate okusinziira n'abali ku lusegere lw'SB4. Ndabye Jjajja Baamu, y'ani oyo? Bamweyana. Mbu abali ku lusegere lwe SB4 balabawo embeera ebadde teri ya bulijjo ku bulamu bwa SB4. Ekyo kintanudde ne nkubira Jjajja Lubowa Jumba akasimu. Mubuuza nti bino ebitambula. Wabula eddoboozi erifukutuseeyo omusajja mukambwe okukira omususa. Ye agambye bino Chameleone bye yayimbako obuyimbi nti Bayuda tuyita nabo. Nze sigenda kukkiriza Yuda yenna kumuleka ng'ayinaayina. Leka mbuuze. Yesu Kristo Omunazaaleesi yamuleka n'ayinaayina. Nze sigenda kulabika nti nzikiriza Yuda okuyinaayina. Omwana oyo yandyamu olukwe. Mu nnaku 7 zino 3 kikyali kituufu. Naye Agambye talina kye yakoze. Obuzibu abali ku Megatron. Ne Kwendelezi. Twagala tumanye obuzibu buno buvaawo. Kuba nzijukira SB4 okusinziira ku bigambo Lubowa Jumba by'ayogera. Anti omanyi muyimbi. Era alina akayimba ke bayita Super Power. Yavuddeyo, yavayo nagamba nti yakolera SB4 ebintu bingi, ne kamera yennyini gy'akozesa be bagimuwa. SB4 yavuddeyo n'agamba nti Lubowa alina kye yali ankoledde. Ye kyasimbyeko amatu. Naye nga jjajja Lubowa Jjumba kyalumiriza, agamba abantu be yakonekitinga nabo mu mawulire, era omuntu waabwe yali ow'amawulire nga wakulusegere, yali SB4, ensonga nga bazitambuza bulungi, nga bamubuuza nti ki kye weetaaga okuggyayo ekifaananyi ekirungi. Ekyaddala nzijukira nga SB4 yasooka kulagana Butereevu. nga tanagira Mama. Toyinza kuŋŋamba bano bwe baba bavaayo n'obujulizi nti balina kye bagattako, kamera z'olina, microphone ennungi, baamubuuza biki bye weetaaga omulimu guno gutwala mu maaso, n'abiwandiika. Ate kati waki SB4 abigaana? Era ne babigula. Yagambye yagambye talina kye. Anti kati byebyo ebisinga okunyiiza. Kuba yagamba. Aligaweesa. SB4 yaŋŋambye ono ayogere be yamukolera, ng'ate Jumba namubuuza n'aŋŋamba kamera, ng'amuwa ssente, Ssente. ng'alabirira amaka ge, balya banywa. Era n'atusiigira n'ekifaananyi n'agamba oluvannyuma lw'okuvaawo twazzaawo omuvubuka ono gwe bayita ani? Kafutoni. Kafutoni. Era ne bye bamukoledde nabyo bikola ki? SB4 kyagambye mbu ekimotoka yamuwa kikadde. Ekikadde nga bakuwadde kiwa okisiima. Bwe kiringa binyonyi bya ero bwavugamu paka wali nga nga kisikondoka. Kinywa. Ebyo jjajja bululubowa. Kinywa kiringa ntenkalamu. Kyova olaba mbuza SB4 yabyogera. Anti wuliriza, SB4 yabyogera, naye ebyo SB4 yabyogedde terwabadde lwajjo, osajjo. That was yesterday but one. Yes, osajjo lwe yabyogedde. Golooza lwaki reaction ze n'ebintu okutandika okulabika nti bimu Mbu kasa yogedde jjajja N'ayongezaamu yagize gear. bugiye. Yali wa nnaku 7, n'agamba, kuba yagamba ennaku 7 zino bwe ziggwayo nga tannaba kuneetondera, era yali statement. Naye jjajja Lubowa alina okukola ennyo. Ekinaddirira si mmere. Ate kati gundi yagambye nti Maama Fina yamugambye wa nze ngenda lifulula. Maama Fina yopika. Maama Fina yali mu kulabika nti apika. SB4 kyagambye Maama Fina yaŋŋambye aa. Naye Nga Jumba we yaloga. Jjajja nze bwe mukubidde ankakasizza. Naye ku Jumba Naye gw'omanyi. Jumba. Ku Jumba gw'omanyi. Jumba Ebintu agenda byonna kulabika byakoze. bubi. Ebintu byonna byakoze. Yatugambye yakwata ow'ekiriga. O, egundi. Lwomwa. Yakwata Lwomwa ow'ekiriga. Era abazirandiga tosobola kubajja ku jjajja Lubowa Jumba aligaweesa. Bazzukulu ba Namulabye Lwomwa. alina emikolo gy'akola. Ng'akutte enkwe nnyingi. Akutte ekiti nga kiringa omulondo. Ng'alaamiriza bajjajja nagundi, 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 nagundi. Gundi yabadde akutte. Bulungi nnyo. Gundi ani jjajja Lubowa Jumba. Kaakati Lwomwa abantu kusaba- Mbwesi bifo yabadde ekiti kino. Yee. Saga ya Lwomwa emuweera obujulizi. Saga ya Ya Martin Martin. emuweera obujulizi. Ekimukuba kiri eki? Ssekakasimula Kano manzaani. Anti ssekakasimula manzaani jjajja yayokya ekiriga. N'agamba Lamanzaani Kasimu, Lamanzaani Kasimu anyingi. Kasimu yawasiza n'omukazi ow'okuna. Ali eri ayina ayina tava kuwummula, takola. Nedda, Ali anywa. waliwo baluga nga tali serious. Kati ono ali serious. Lwaki bwe yali anoonya Kuba ow'endiga? obusungu, Ono yatta obusungu omugunya, yatta Lwomwa, bamukwata. Okitegedde. Nene, alekamu. Anti abamu- Kati Kasimu yali Nze anoga mbadde wakiri nkuteerawo layini y'abamukubamu bituli. Ate ne mbasigira n'ekifaananyi ky'abo bazaakola ki? Akwatamu. Akwatamu. Eyatta Lwomwa akirojje. Taata eyatta Martin saawa zino tali mu Ali mu nkomyo. Ali mu nkomyo. So kati wano SB4 bw'abanga ddala bagamba simanyi oba Julia anaatuwa ku gundi. Bagamba mbu emmando tetera kutambaala nnyo batalina musango olumu epimamu. Ono agulina, Jumba yagamba agulina. SB4 ddala kituufu bw'aba yakola bino. Na bino byali mu kujjonkera omusajja. Bw'aba Talina nsonga agamba nti lwaki. ono talina kye yamuwa. Agenda nno kijjuutuka. Kakati ennaku 7. Kano kano akamutuuseeko kano. Abantu ke balaba ku mitimbagano. Ng'ali mu kukaaba n'amaloboozi. Bwakankaanirira bw'akola atya? Ayi. Anti ffe tetumanyi. Naye ffe obujulizi twabufunye. Nenkubira ne Jumba essimu ye Jumba awaga. Agamba akyaleeta. Era alina akaseko k'ate. Yakoze eki? Emuganda jjajja tokimanyi. Nkimanyi naye omusanvu nno gubadde tegunnaggwako. Ako kabwasiisi. Lwaki atandika bukya? Tulinde ennaku 7. Kabwasiisi. Lwaki apakuukana? Jjajja Jjajja lwaki opakuka? Jjajja simanyi lwaki. Bino bye byamutanudde si bifo bye yayogedde. Kuba jjajja muze statement ze nzijukira zaali crystal clear. Yagamba Muwadde ennaku 7. Bw'aba teyeetonze, ekinaddirira, wabula teyagamba nti mu nnaku 7 agenda ba mukoze eki. Eh, ono SB4 ayagala kwepapya. Yeepapya. Era na kano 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 akamuguddeko akali mu kutaano Kabusungu. Jjajja Kabusungu omuyanyizeemuko ku kifundikwa. Nze kasanda mulabe ng'alina enkwe ennyingi zaaka ziringa zebayemu petro. Yabadde walinga ng'akutte ekiti kiringa omulondo ng'alaamiriza jjajja. Oli omuvubuka yabadde amukwatidde enku, ye muwadde nku nnyingi ng'azikutte. Jjajja bw'asikayo ekiti bw'akola ati, naye mu nnaku 7 ffe tulinze. Twaba tugenda reporting. Kambuuze. Yes. SB4 yagamba alwanirira abaana be babba. Jjajja Jumba agamba babaleete. Jjajja Jumba ye wali agamba emukono. Eh, emukono wali babaleete. Naye nze kyembadde ŋŋamba, gundi kyaba akola SB4, engeri gy'alina channel, alina omukutu, aleete abaana abo omu ku omu, kuba obudde abulina nokuasobola nokukwata interviews. Kuba jjajja alina statement muzi gye yakola n'agamba SB4 si poliisi. Bali abaana abalumiriza nti twababba bagende ku poliisi. Nina n'obuzibu obulala. Teri muntu ali waggulu Waliwo w'amateeka. omusajja eyasooka n'avaayo n'ayogera ebigambo n'agamba nti baamubba. Wayita akaseera katono n'agenda ewa Sakozi n'agamba mbu ya Nze ali bulungi. tebanzibanga. Twamulaba omusajja. N'ekirala, jjajja Lubowa kyalumiriza, agamba kampani y'omukyala, kuba kampani ya Ya mukyala, si mukyala, yo. emazeewo emyaka 20. 20. Mu myaka 20 lwaki bajja kati? Kyakubiri, bano abamuvunaana, abamuloopa, abasimbye essira nti Naye agamba tagaba visa. Kuba SB4 yasinga okulabika nti ekintu kino akikumamu. Guli naye yali akirimu. Atiwa Ani baking omusajja powder wange kyonna. Sula Flexible. Bamusiiba. Sula ye baamukwata n'amatama ne gamubuguma. Jjajja ye yayogerako naye ensonga n'abantu. Ane Sula yali easy. Naye na mulundi gwasooka oyogerako ne Jumba, Jumba musajja mukaka. Nnyo. Kozi yaŋŋamba nti ali ready okutuula ne SB4 amunnyonnyole buli kimu. Amubuuze lwaki. Eringa story ya story zino ezaani eza Pasakayanja. Ye Pasakayanja agamba nti abaga nti ali ebisiyaga, mumujje mbannyonnyole. Mujje Mujje nze mbabulire ekiriwo, kuba abamu baripootinga ekintu kino nga tebamanyi. Ye bw'agamba nga tebalina information. Kuba nze Kuba waliwo kyensaba- n'abakipiininzeemu edda ne bakikakasa nti ddala kituufu omuntu pasita ebintu ebyo abikola, naye ng'obujulizi tewali. Ate omusango gwonna bwe guba nga guli mu kkooti, bino ebigambo byaffe byonna biba bikyankalanya omusango, lwakuba nti ffe nga bannamawulire, amawulire bwe gajja tuba tulina okuripootinga ekiriyo, kuba na bano bawa defense yaabwe. Ye kyagamba, nze bannaye sigenda kwogera nnyo bigambo. Ekisooka, omusango guli mu kkooti. Kyakubiri, oyo yenna ayagala okufuna ekituufu ajje mu yafiisi yange nkubuulire. Nze ganya asaba ekintu kimu. SB4 waba n'abantu gye bali nga bangi, bagambe kuba bangi according ku kyempulira, akwate alina channel, buli kanaku aleete abaana basatu basatu, nange ampeeko. Ate n'ekirala, Nze ng'oli Muze. nga jjajja yakubba, jangu wano. Oze abo abaana bw'abaleeta nga tebamaze kuripootinga ku poliisi, buba bumenyi bw'amateeka. Procedure erina kubeera bweti: basooke bagende ku poliisi baripootinge, bagambe nti jjajja Lubowa Jumba, risiiti yiino, senga kulanama ekitongole bwe kiti, risiiti bwe ziti. Bwe bamala nga bamaze okuripootinga ku poliisi, bajje ewa gundi ewa SB4. Then SB4 aba atuusa ddoboozi ly'abaana bano, naye ng'amateeka olwedde galusiivinze. Kyekiri Jumba kyeyagambye mbu SB4 si poliisi. Yes, SB4 si poliisi. Ne unaakera ku makya n'aleeta abaana, kuba osobola okulantingawo Naye abaana. kati ki ekitiisa abaana bano? Kuba SB4 kyalugundi jjajja Lubowa Jumba kyalumiriza nti ono amulwana. Kati ki ekitiisa abaana bano genda ku poliisi, oba abamu bagenda ne babavuvuba? Tekisoboka. Tekisoboka, tebasobola kuripootinga, kuba abo abaana bababbidde bava mu bitundu ebyenjawulo. Tebasobola bavuba ku poliisi eno, bavuba ku eno. Basooke bagende. Kati bwe bamala okuripootinga, bwe baba bajja, professionalism erina okubaamu, bwe baba bajja wa SB4 bajje n'obujulizi. Nti naffe tubulabeko. Reference. Ate nze olaba kyeŋŋamba ganja, abantu bonna abali eyo nga gogamba nti Jumba yakubba, jangu wano akatebe weekali. Bulungi. Studio zaffe weeziri. Tutuule otunnyonnyole yakubba atya, yatandika ddi, wawaayo sente mmeka. Wali oyagala genda mu Wano ggwanga omukutu ki? weguli gwabweru. Bakusuubiza biki? Kuba tetugenda kukkiriza Jumba aba yabba abantu ne kulanama avunaanibwe. Avunaanibwe. Bw'aba teyabba, SB4 bw'aba akonjerwa, Bamuloge. akonjera bamuloge. Agwe eddalu. Kuba ye jjajja Lubowa Jumba si mweteefuteefu kugenda mu mbuga z'amateeka. Hey, Ye mweteefuteefu kulabika nti akwata mu bigali. Era kooti y'abantu yegenda okusalira esibifo. Bwe bamuloga ne tumulaba ng'ayita Tembo, ng'agenda zisemanengene aziwuuba, nga tumanya nti bintu bya ani, bintu bya ani ebya Ssaalongo omulamba ng'agenda atiitiibye ebintu bya ani. Naye sibifo ku figure ye eyo bw'anaayita Tembo tajja labika bulungi. Wajjukira yakulamu mawologoma, waggulu munene wansi mutono. Kuswala nnyo nga SB4 tewali kimutuuseeko. Kijja labika. Yagira ennaku ntono, ogira ebiwanvuwanvu nikeesa afunye kyafuna olabye. Anti olabye mu process atwogerako si yakireeta. Bano ababoda bavugisa ekimama. Ate yandigambye yanimugambye ate kuba yagambye ennaku 7 tetandikirawo okubala. Ennaku 7 zeyayogera, naye jjajja alinga eyeezizika. Atya? Yavaayo n'agamba mu nnaku, lwakuba nti ate SB4 ayinza obbijuula. Yagamba mu nnaku 7 kye mwagaza si kumutuusaako kizibu. Yagamba tayagala kumwetondera mu kusooka. Ebyo SB4 yabiyeeko dda. Wuliriza. SB4 yagambye nti si wa kwetonda. Kati ennaku 7 kyezitegeeza. Kijje nawo. Kyezitegeeza nti kati jjajja kureactinga. SB4 ebigambo byeyogedde nayogedde naye. Nangamba nze nze sigala kwagala bana namukoze ki? Sasula abaana. Ebijumba ennaku 7 z'agambye ayogere mu bwongezi ennaku. Kati jjajja oba agambe nabadde busy. Jjajja mu kwogera naye agambye ennaku 7 tezinnaggwa. Ye ambuziza nga atalina kyamanyi. Kuba bano abaana bo batandise kayogedde. Muze sinnatandika kubala nnaku 7. Sinnaba. Nja bagamba nga ntandise okuziba. Nabagamba bugambi. Jjajja azibale ebintu ebyo byangwa mu matu. Ebintu byangwa mu matu. Ennaku 7 zaateekebwawo. Jjajja yali nti ngenda kumuwa ennaku 7 tannatandika kubala. Yagambye muwadde ennaku 7. Era bino byenda bya SB4 aba yaguze. Saagala ojungule. Jjajja yagamba muwadde ennaku 7 yeetonde. SB4 yagambye si mweteefuteefu kwetonda. Kati ennaku 7 zino oluggwayo jjajja aluyakitinge ensi kyerinze nga bwe yali yakitinga ku Lwomwa, nga bwe yakikola ku Martin. Bano abamukubamu ebituli ku kasimu SB4 abeere ekyokulabirako eky'omuzinzi. SB4 God forbid n'afuna obuzibu nga bw'amaanyi. Poliisi terina we biyingira. Ate etandika etya? Gwe wagamba. Poliisi tekolagana n'ogugu. Nagamba ki? Nagamba ki? Nti ki? Nti agenda kukiraba. Kiriwa? Kamwa kabi. Teri. Kale SB4 n'afiira. Alabye ki? SB4 n'afiira. Amukoze ki? Olina obujulizi. Wuliriza poliisi. Bw'ogenda n'oripootinga ku poliisi, bwe muva ku poliisi mugenda mu kkooti. Kkooti eyagala bujulizi. Nakoze ki? Nakoze ki? Wagamba. Nagamba ki? Ogenda kukiraba. Nja kukuloga. Poliisi tebimanyi. Eddogo mulipima mutya? Eddogo tebiriiyo. Bwe mugenda okuloga abantu b'abandi mbu tebalira. Era eddogo Mukama Katonda, kkooti ya Katonda togyesiga. Kkooti ya eddogo likwatibwa wali ku nkomerero. Obadde kiggwe. Wala aswil. Kabakadde ow'eddogo, wakabakadde ow'eddogo, kaba Katonda ogwo yabulamula. Si binadamu. Binadamu otandika oti. Olina kwogamba nti dan. Kama tidani tudani. Era Jumba n'ologa SB4. Katonda yaba agenda okukwata mu Jumba. Bwe kiba nti gundi talina musango SB4. Jumba asaaga nnyo namulaba ng'ali mu muzannyo ng'etabiriiko. Naye kale ekyasinga okumuluma. Naye nti ono. Naye gundi yagamba tayogeranga. Anti nange yabiŋŋambye naye alina we yayakira SB4 yeka ayogera ku baana b'omusajja. Olowooza Jumba mulalu. Jjukira Kasooba mulayivu twabadde n'anira fulufiga. Ne mugamba wavumya Alien Skin ebigambo ebinene wabijjewo ebyolusu. Simanyi gye byavudde. Simanyi. Omuntu wabeera ku live aba mulala. Akoleera. Live eyo ogimanyi. Okuba nange bansabye akatambi ng'avuma abaana. Kati tetunnabakalaba mpozi. Naye ono jjajja Jjajja tuli naye. Jjajja jjatuwa obujulizi. Bantu bateerewo. Bantu bukole ki tubateerewo. Naye ye jjajja agamba mbu ono SB4 kalingo. Watya? Emabega we SB4. Ekyo kyo weekiri waliwo Eriyo omunene alabika nti aseesaamu. Baamuwa ne ssente ku live. Lwakuba nti jjajja tamwogera. Bw'ogenda mu comment section ku mikutu gimugatta bantu, abantu bamutapika era mutaputa n'erinnya ne balikola ki? Ani ensonga lwaki Baliteekawo. SB4 yagambye, Maama Fiina yaŋŋambye endogo tebiriiyo, Jumba takola era Jumba munafu muzibu. Era wanamulogo oli ng'amufumula, ono waba mulogo oli mufumusi. Kyekyogeza ne SB4 n'amaanyi bwegati. Amaanyi gogajja wagogera ku mulogo gono bwatyo. Nze natuuse ewa Jumba ng'ekiri ewa Jumba, abantu balya, banywa, bakuba amaliba g'embuzi. Embuzi basala mmeka olunaku? Ayina sente, ayina, naye walaba esuuti yali ayambadde n'agamba SB4 agirina. N'agamba eno essuuti SB4 yalebulalebula SB4, n'atugamba alina trailer 10. Adiweya. Adiweya tazibala. Guduwiru simanya gungeza alina engeri gye yazitaputa. Ate n'ekirala, bano abantu abakuba mu jjajja Lubowa Jjumba ebituli ne bamala ne bagamba nti gwe byonna ebintu n'amadalaka ge weetimba ne muvaayo ate tubasondere. Yali agamba gavumenti naye nakajjajja Jumba nange saakategeera awo ne bakuba oluyimba lwa people, ono Bobi Wine. Ono Bobi Wine, ono Bobi Wine aveeyo ne Bobi Wine. Ono Bobi Wine, Bobi Wine yali eringaga. Bambala bananfunamu kati. Kuba omulundi ogwasooka olaba Jumba nekulanama baali wa President Museveni. Ba President Museveni bwe yali campaign yayita abantu bonna, maama, abasawo b'ekinnansi, abantu bonna bamubeererewo. Kiva yagatta n'abasumba. Ate era mbu n'abasuubiza, mbu mu kubasuubiza ne bali baziryako. Yabasuubiza. Waliwo omusawo atalina sente za Museveni. Baziridde akasente, bakalidde. Kuba kati ekyanyiza kulannama awo yafunira obulwadde awo. Gavumenti yamuyamba kuba ali agaluba miliyoni oba mmeka, tebamuyamba n'anyiga n'agamba agende mu nnoopu. Okusinziira ku jjajja aye noopu ne batamwaniriza. Buno obulwadde bwa Senga Kulannama bwakamalawo 1,600 billion. Kisoboka nawe embeera gyalimu ebadde nalabye. Eh, twalabe ku bifaananyi. Nalabye ku vidiyo. Ne tulaba embeera omukazi gy'alimu. Kituufu kiri nti bya ddala. Nate waki Kati ndowooza That's before, olaba. olw'okuba nti omanyi bano abantu muze bakulira amadiini ag'enjawulo, ag'ebyobuwangwa n'ennono, abalina abantu ababa bagoberera, baba balabika nga assets z'eggwanga. Era ne President Museveni kyova olaba abaagala nnyo. Ye yeezira muntu alina following, alina abamukkiririzaamu. Kati olw'okuba nti jjajja Lubowa Jjumba ne mukyala we Senga Kulannama beerabira mu kifaananyi ekyo, bagamba ate ffe okukwata ku byobugagga byaffe nga tulina abantu betukoledde abatukkiririzaamu okumala ebbanga. Eh, betukoledde okumala ebbanga, abawa omusolo, bwe tukuba omulanga eri gavumenti teyinza kuviirayo ne tutakwata ku bintu byaffe ate bye twekoleredde. Yensonga lwaki ndowooza baavaayo, naye abantu bavaayo ne bagamba ebyo byonna bye musoma. Abantu tubagamba nti Senga Kulannama yagenda ate gavumenti teyamuyamba. Gavumenti yamuyamba atunda bintu. Bujjanjabi afuna, era baatundira ddala ku bintu bye. Ne kati Abeera atunda. SB4 avaayo ngani, nga concerned citizen oba nga munnamawulire ayagala atafukabanira? Alafuubanira Eh, eh. abantu okulabika nti tebafuna buzibu bwonna. Kati SB4 tumulabira mu biti bibiri. Ate kati olaba ate nze senga mbadde gundi, mbadde ani, mbadde Jumba bakulannama, nange nandisiteginzewo bantu ne babanja. Ne babanja eruuyi. Ah, ah, kyebakuba eno kyokuba eno. Batya? Nze sigenda kulopa, nange yanziba wano weewaki, kati bawayiriza. Eh, nti n'oli naye beekuba emalisi. Wakati ono malisi. Eh, beekuba ye emalisi. Jumba kyalumiriza Eh. nti SB4 si yanwana, SB4 talina Eh, maanyi, SB4 munafu. Beekuba emalisi. Waliwo ekikonge ekimuli Eh, emabega. beekuba emalisi, kuba kati bino okundi Jumba byaddamu ngenda kuloga SB4, manyi kano kazannyo. Kano kazannyo. Eh, onkuba nenkupima. Kati abantu oyinza n'okunkuba tebeebuuza wano nempisaawo emyaka egi. Abantu Nange tebeebuuza nenkuleetera. lwaki jjajja Lubowa Jjumba avaayo okugaa nti agenda kulogesa? SB4 amangi gano gayolesa lwaki. Lwaki? Era yagamba kansooke njijewo ono gwe bakozesa ono. Ah, ah. Oli naye akitegeere. Ajjayo oli amutya. Nange kyenandirowoozeza, kuba Jjumba naye akakasa nti oli munafu, talina kyali kati. Kambuuze, bonna ani alina kyali? Kuba bonna beetya, naye kati Jumba tulegeko kyali akwate SB4 no, naye no serious. SB4 anti ebintu muze ebyo biraba. SB4 ye gundi, Jumba ye yewadde dda ekigezo, bannayuganda balinda kumumaakinga. Jumba yandyanguye. Yandyanguye. SB4 afune ebizibu, SB4 alwale. Aboneebone. SB4 aboneebone. Kati n'aba omanyi Bannayuganda balina ebizibu. Kuba naawe ali eyo eh. ng'olina gw'otaagala, Jumba bateekubidde. Ah, Jumba aba amaze. Kati wonna baba bagenda eriyo promotion esinga eno. Kati bano abayomba bajja n'Abitex. Eh. Kati asookayo ewa Jumba yafunamu yeyagalira nga tuvudde kwabo hmm. Bajjo n'Abitex bafa kyabali olw'omukwano. Kirabika bubi. Olwa ssente. Kirabika bubi. Ne beevuma ne beeyogerera ebigambo. Kirabika bubi. Ono awemula ono, ono ono avuma kino, ono avuma. Ensimbi teyanditutuusizza. Omusajja waffe Davuko yagendedde mu bintu ebyo bya layisi. Ate nze ekinnuma, nze ekinnuma. Balamu yavuddeyo n'agamba omusajja ali awayogera ebigambo. Aye Balamu naye yakoze ensobi okusiba munne. Bamuwa nusu mutwalo. Ebyaddala. Oba senga nze kye ŋŋamba, Balamu yakoze bubi osiba Davuko. Buuza lwaki? Nalaba Tone Sempijja. Si ono yalina amalibu? Yo si malibu, mannyo ga matala. Okay. Eh. Oyo yavuma Abitex n'amuvuma n'ebitajja. N'amwogoloza. Abitex yasibaani? Ebyaddala. Kati bakutte munafu. Njagala ganja tubeere objective. Bakutte munafu. Nendaba nendaba gundi ani Nobert. Nobert naye nadda n'avuma. Andi kati mozo. Naye nga Abitex asirisa ali bw'ati. Omuganda. Naye luba lutalo olwo. Ate nga ye gundi Abitex agamba. Ono mbu okusinziira ku ye nti Balamu yasindika bano bamuvume. Omuganda agamba ewali ensiitaano z'enjovu busubi bwe bubonaabona. Kati gundi nafuka mu Kasubi. Kasubi. Kuba bali bonna balina gye baripootinga. Ebyadda. Gye batuuka. Kati ono gw'ogambye bamuyita ani? Oyo Tone Ssempijja atuuka wa Ssale. Atalaga wa Ssale. Nalabye Musa ayagala kulaba, alaba kulaba, ayagala kulaba Tone Ssempijja. Ali wa Tone Ssempijja. Abitex alipootinga wa President Museveni. Kirabika kitya nti Abitex bamu Balamu ewa President gyali n'ewa General Muhoozi. Bajjo alina maama Nabbanja, alina President Museveni. Bo bali bastandinga okuba in position eweereza buli omu ebigambo ne watabaawo kibatuukako. Kati gwe Dabukuumi awo ogendera. Naye nze ekinnuma abo bonna obalaba abasatu Balamu mugagga balwanira buwumbi. Buwumbi. Gundi baŋŋambye nti bamuwadde miliyoni oba 800 Bajjo. Abitex yabyogedde. Okiwulidde bulungi. Abitex yagamba nti Bajjo yafuna 800. Eh. Era ekiruma Bajjo kuba nti bano baafunira mu buwumbi, ye ali mu 800 teyakona. Naye kigundi yagenda Kali ebigambo kati. Abitex bagenda ne Bajjo ne basaba sente President Museveni bunga atudde bw'ati. Ogundi n'asaba miliyoni oba zaali 800 Bajjo. Abitex n'asaba 5,500. President Museveni n'ayimuka n'adduka mbu yali adduka. Bajjo n'amukwata okugulu. N'amugamba muli babbi. Museveni n'amugamba muli babbi, muli babbi. N'amugamba nedda, nedda, tetuli babbi, tuwe ekyo otuwa. Buli omu yasaba size. President Museveni yali abaviiridde. Mbu yali abaviiridde, Bajjo n'amukwata okugulu. N'amugamba President. President komawo, muli babbi, muli basuma. Muli abasuma. Muli abasuma, muli abasuma, bawandagaza okugulu. Nta. Nta. N'amuwa 800. Kati ze sente baba naye kati ate ez'aba promoter zaali mmeka ezaafuluma? Biliyoni oba zaali, basooka kufuluma kuba biliyoni mmeka? Oba 3. Tezaawera. Tezaawera 3. Tezaawera. Naye nga zaafuluma, naye nze ekinyiiza, bano bonna tubadde tubalaba Abitex nga mugagga, bakinyi. Bajjo mugagga, ne Guli mugagga. Balamu. Ne Balamu. Bonna bagagga. Kati musajja wange bafunako byoya bya nswa. Omu bamuweereza akakadde ku ssimu. Kuba yo gundi agamba. N'ayogera ebigambo. Balamu ye agamba nti ono simanyi bamuwayo mutwalo, bamuwayo meka n'ayogera. Ayogera ebigambo. Naye nga Balamu yakoze Bamuwayo mutwalo, bamuwayo meka n'ayogerera abantu abakuwa Balamu ekintu ebigambo. yakoze tekyali kirungi. Kyabadde kirungi. So, naye gundi ndowooza baamutadde ennaku. Naye n'ekyokumusiba si kirungi. N'ekyokumutwalayo butwazi n'awonyayo. Lwaki omutwalayo? Si Kuba nze kirungi. singa Abitex yandisoose okukwata bano abali ku side ya Balamu. N'abatwala naye bamuvuma ebigambo bibi. Kuba Kuba nalaba Ssempijja ng'ayogera ebigambo Ng'ayogera binene. ebigambo Simanyi bingi. yakwata ani, yakwata ani, ye Ne n'asirika. gundi abadde ku side ya Balamu, ono Nobert. Ani Nobert alina ekizibu. Nobert Boogera ayaka. ebigambo. Nobert ayaka. Singa na Abe ya reactinga n'agaana bano kambakole kitone Ssempijja katufaafagane Kale ssente, n'okugamba naye singa President naye Museveni Kamwanyi. olekerawo okubawa ssente, Bwe nekolera buzibu. ezaabwe. Ssente gy'otakoleredde. Ebaako ebigambo. Ate bangamba basooka ne baggyayo ssente, bapromota abamu ne babalyako ssente. Ebyaddala. Ky'ova olaba bafuna bano bapromota ab'ebikaali, abategeka ekannabulemu, abategeka ewuwa ekyannamukaaka, ne babaleeta bano ne be bakubira ate bano ekikopo. Okitegeera? Bwe buli obusubi obubonaabona. Jjukira gwe promota w'ekiddabwemi. Musajja wange Davuko. Promota w'ekiddabwemi bw'oba oli ttiimu Abitex oba ttiimu Balamu, ogenda kwogera okuimpressinga mukama Ogenda we. kuswasuka. Akusuulira akagaati. Ono gw'oyogeredde alina abanene ajja kukuteekayo bw'osigale ng'ate okoze eki? Ebintu bikusobyeko. Osegeera bulungi nnyo. So gundi walabye gundi omusajja yakutte embwa. Sene erimu amata. Bamusanze n'obwoya ku gundi ng'alina yenna nga samuluboosa ali eno bw'awaze. Naye atunudde biraali fuulu alabika. Naye ekibwa kyabadde kyagala. Ekibwa kyonna ekibwa nga kyonna kisoboddkisobodde olulimi. Bano abakisulako bagamba muve ne ku lwami lwange. Ensi ebadde ki? Abaana toli musajja wa nzikiriza ya Kristo. Kubatiza kikulu. Nze abaana omwana owange mu mwezi gumu gwe mba akiika eba esoma. Osegera bulungi nnyo. Bonna buli mu nzikiriza gy'okkiriza kola enzikiriza yo kyekugamba nti kino bw'okikola omwana wo bw'omuwunza emikono gya Mukama Katonda, otherwise ozaala ekimpemempeme. Olina omwana gwe wanyumiza gwe bakunyumizaako eyo eyakwatanga enteekateeka ku bunuulo va ku nte ate awo yalinnyanga ng'asuubuusi yasookera ku ki? Omukulu yalina embizzi ze nga ziri emu bbiri eyumba we embizzi nga mukaaga. Ng'ani azirabirira engulube? Ye kino ekivubuka. Okyo ekivubuka. Kati ng'ebiyumba ebyumba byali 10 ebyumba 6 mulimu kati waliwo ebibiri wano ebitaliimu kati n'ebibiri bino bino byali tebiriimu ebyeno 62 ebina tebiriimu. Naye kye yakola ng'akwata embizzi emu ng'agijjamu agitwala eri ewasemba. Kati nannyini mbizzi agamba naye embizzi eno lwaki agijjangamu ogitwala eri? Ng'agamba oba engeri gy'ali omukugu newozikaaba engulube nazo zisala. Zisala. Maama ng'afuna obudde ku musanvu awo ng'agenda agirinnyira. Bw'amala ng'akomawo erivubuka ligenda eri ne lyemiisa. Kaakati mwatawo gagabizi genda. N'amugamba lekera okutwala embizzi yange embizzi yange lekera okugitwala okubeera Lwaki ogyawula? Ekyo n'akita. Waliwo awo ente yamusanga agirinnye ku bunuula ali waggulu bw'ati. Ebyo byaŋŋambye abayana. Mbu abo abatikka eby'okuzijja abazivuga Nakasongola okuzijja e Kalamozi. Nze noli neewuunya lwaki bakwata emikira ne bagiwanika. Mbu empooba yeekuba. Mbwasibwa ngenda olaba emukira guno emwoba bagisibye n'amaanyi. Kati mbwe ekiro ate gy'obyegendereza biba bigendera ku mmotoka ezo ezivuga ente. Bituula waggulu. Bituula waggulu ekiyimirira bwe kityo. Kaakati mbu engeri emyodde ente engeri gy'ebagwe mbu naye agira bw'ati. Mbu birinda kuziba era byagala nnyo byagala nnyo ngendo z'ekiro. Ebanga kongola mabeere naye ng'agira ati. Ekyo tekigenda eri kijja ebiyengeye. Bwe tulya bamala zikwata. Abo abayana mbu. Abantu beekola obusolo. Nze kasana aba yakutte embwa ne ŋŋamba. Kyonna obwoya bukiri kukira naye ng'oguba gulaga guwoomeddwa okkamala. Nti nabo mbakwata enkoko. Zino ez'akabiika era mwegereza abalonda amagi. Seeza baagala ebiika. Anti ebeeyi ebyeyibye babega wano. Waba wasaba. Tusabire abaana baffe. Omusajja atunudde nga ye amundeke ng'era omuntu ategedde nti banaye kaweddemu dda. Alien skin. Alien skin. Afagira abasoga. Alien skin alina ekizibu muzi. Kyekituufu. Ate nalabye alina abawagizi abatategeera. Nina n'ogusajja gutusambi tuve mu bintu by'okuwagira tudde mu ky'obuntu. Ogusajja ogusoga respect. Munanze ndi musoga naye ku mafia boss kwesiva. Si bye bino ebyana nga kino ekikuttembwa. Omuntu ava mu bwakabaka bwe, omuntu ava mu kintu kyakkiririzaamu, n'adda ku muntu ssekinnoomu okumutimba amadala okusinga ne kabaka, okusinga kyabazinga, okusinga omukuuka. Omukuuka si w'embaale, oba tolabise bulungi. Era Alien Skin alina okugenda empo, alina okuttamu ku bigere. Alina okuttamu ku bigere. Alina okuttamu ku bigere. Nabadde tewali nsonga lwaki abalumba. Alina bingi ebyokwogerako. Bingi nnyo nnyo nnyo. Bw'aba nga yakwitinze music. Oba ate naga nti music namuvuddeko yali makane. NBS emuwa nnyo gundi n'ayogera ebigambo byonna n'amaaso. Era abantu bavuddeyo nga banenya. Oba NBS gwe gusoose yasooka n'ayogera era ng'aliko NBS. Bababuuza muyisaawo ki? Ya nalaba yasooka badde bakambwe. Nali skin ate n'avaayo n'akweshoninga n'obwaka mutaka ebyo mulikolako ki? Enkulaakulana y'Abakabaka balina sooka kwebuuza ku Alien Skin. Naleba ono gundi pasita avaayo n'agamba ekyana ekyo kiriko ekizibu. Alien Skin aliko ekizibu. Kiriko ekizibu, kiriko kyetaaga okulabika nti maama waakyo akitambulirako, otherwise ayinza okukomekkereza obubi. Ate bano abamu ssaawa zino abamuwaga simanyi mafia boss, simanyi mafia boss, abo be bamuleetedde okulabika nti amawolooza alina ky'asobola. Alien wali yafuga. Mama yamujja ekibuga yatemanga ngulu ng'atunda na buwala. Tekisoboka. Yali ng'agira graffiti. W'ekibuga lwamata yali akola ki? Yali ng'asiiga bino bikala. Ŋŋamba maama we. Ebya ddala. Kati n'amujja mu kyalo n'amuleeta e Makindye. Maama alaba ali mu paradise. Maama Alien mukazi mukkakkamu. Naye talina kyasobola kugamba ku mwana. Alien Mawaggali, Nuwa Mawaggali. Yoyo. Tagambwako. Bamute bamutwale Namugongo. Kati maama ye kasita afuna ebiyungule by'ennyama babireese ku ssowaani. Bannange eddongo oyigga. Oyigga ng'otta. Maama anaayogera ki? Egyo emyaka omwana waba yakulabirira omuyita taata. Taata wange, taata wange, taata wange tasobola. Era kati bano abantu abanene kuba Alien yakulaganyeko n'abantu abanene. Waliwo omukyalo oyo bamuyita Sakuno naye atusibyeko Saku. Banna boogereko n'omwana bamugaye nti abantu bonna abali mu ggwanga Alien Skin yagenda okugira abantu. Okitegeera. Banna batulekese batulekese ekimala kimala ekimala kimala. Alien wekkakkanye ng'omuntu bw'oba wakwitinze music naye mulimu gw'osinga otegeera obulungi. Wagambye yali akola n'abasoga bamukuba bamukuba ate bamukuba abasoga bonna be bamukuba. Omulya mmamba. Ate omulya mmamba. Yagamba babakulu tebaavaayo kugamba ku baana baana nga bavaayo bavaayo biki? Mu Buganda wano dipo z'omu Buganda wano tezisiba nga zikubagana. Kaakati bw'obeera wano e Kampala n'ogenda akubye n'abasekiziivu, akubye n'abasewannyana, ogenda kunenya Bwakabaka. Nenya muntu ssekinnoomu. Okitegeera bulungi nnyo. Kati bano abeeyiga nga simanyi ab'ejjinja abakku bavumirira biganga bino. Kuba naawe wali ositudde kundi ng'ogamba anirule tudisipulininga tukola tutya n'olabikirako n'amawulire g'okulabika nti mwatta omuntu. Ono omuvubuka baali bamuyitaani. Ono yali azina top dancer. Top dancer. Top dancer teyali w'Embaale. Yali musajja Mugiso. Ab'Embaale nga tebaavaayo kulumba Buganda. Nti mulwana. Wuliriza. Wuliriza ab'Embaale. Saagala ate yali alinnyeko Embaale. Ate akoleyo ki? Anti kyekyo Yabakoowa. Yeekuumira nnyo ewaka wano. Baava ne bagamba agenda kukiraba. Mukimukole. Kiriwa. Mpozi nga bagenda muyita mbyawo. Nga bagenda mukwata mu physically. Baavayo ne batugamba. Nga bagenda muyita physically. Era tasobola sala mbaale. Nga bukyali. Ekyenjogera okuyisaawo point yange. Lwaki bwe batta top dancer kuba bo baali balumiriza. Era n'abagisu baali ne bavaayo nti Alien Skin n'egganga ye be batta top dancer. Lwaki bali Bamasaaba tebaavaayo kugamba nti Buganda bavaayo omuyimbi we Mbamasaaba. Nga Ssaabasajja Kabaka agenda kulaba. Muyimbi ki? Bayina muyimbi ki? Bamasaaba bayina. Eyayimba olwabwe yali ono. Ssaabaavuga eyabaabula. Balina abayimbi. Embaale nazaalamu nayigaga. Embaale naye namujeevu yayimba. Kati bayina ani? Tebalina muyimbi webaayo w'Embaale omu. Abasoga nno bandyerwanyeeko. Ani yagamba? Cindy w'Empaale. Muteesa w'Empaale. Cindy told me that ayinamu akasaayi. Kepaale. Kwepaale. Cindy w'Empaale. Cindy w'Empaale. Ate naye abyagaza ki? Alina ky'abyagaza. Naye ng'Alien b'abantu b'abasoga be bamanyi butya bwe banaareacta. Be bamanyi. Naye bw'ateekube mu ttooki bantu tuze tulabye. Twali tulabye abanene emirembe engalo. Bagambye abasoga bapangisa Alien Skin amukube. Abasoga bakole. Bapangise Palaso amukube. Anti Palaso gw'atya. Palaso yayinza Palaso gw'atya kaakati mmwe mujja kudda ate nammwe ajja baku.